kakati embeera bwetyo nga wogirabye nti abantu abalala balinawo babayita mu nnimi ez'enjawulo nakulaze dda nti waliwo ayita Katonda nti kigumba waliwo omulala amuyita omukama okitegedde kati waliwo n'abalala amuyita Allah nenga nnimi zikoze ki ne mukaso ono waliwo abamuyita mu linnya ery'enjawulo kati ojja kwekanga ng'olusi mu byawandiikibwa waliwo gwe bayita Gabudyeri aye wakanga olusi nga bamwogerako bajja gamba nti oyo atonyesa enkuba ate nawano naffe gye yali mu buwangwa atonyesa enkuba ontegedde kati ng'ojja kweraba nga nabo bamuzinza ne mu byawandiikibwa naye nga byakyuse babikyusiza mu nnimi kyovalaba kama birina amaaso tebikola ki kati waliyo ate abalala ng'abanyalwanda abalala bagwa mu katikoleeyo oyinza okwesanga fuwanawo gutuyita walumu ate bwe bamuyita nyabindi kati nyabindi nga nawo webakolera emikolo gyano batuukiriza bebakola ki naye nga wano walumbe nawe omukoleramu kyoyagala giri giba myoyo egiba giri ku nsi mu buweereza bwagyo naye ekisinziira jjajjaawo oli gwe twayogerako oli yalayira atya nga akola ekintu ekyo ku lw'enteekateeka ya Katonda okitegedde bw'aba yalayira nti ffe tukola bwe tuti bwe tukuma omuti guno okutuyamba kino nga tukowoola kino ng'olaba oli waga ate akabaani oyogere kino okole bwoto ofune kino oyo nabo miti bakuma ebyoto era bateeke mu kusaba tewali kusaba kwonna kutabaamu mukka oba kwa musamize oba kwa buwangwa oba kwa ddiini mubaamu omukka naye guba gukowoola ekyo ofiisi ezo zitalina nti ziyimiridde nankulabye ziri China nga mpewo kati omukka guno gwe gulondoola ne gunasula ogunasula swiki ziri gwe n'osaba kyoyagala kyovola buli kusaba kwonna kulimu emikka naye gwe webuuze olowooza okusaba Katonda ate omukka gukira wa kati omukka guli kunona eyo okulondoola wempewo ezi eno yegumanyi ogutya gyeguza oli okwekanga ng'asitudde amaanyi ye gaabadde akola ki ayagala omanyi otubeera wano tuba mu ssomero tuyiga okyoba oyagala ekibuuzo kyonna ky'owuli ekikukosa eyo mbuuza nze tewali ttaku nja kuwa ebyafaayo kyajja kitya kati tuwulira ekigambo jjajja so nga n'abalala bakirina era balina jjajja simanyi gulandi faaza mu lulimi olw'enjawulo naye nga ye jjajja n'ekigambo jjajja ku nsibuko yakyo kiri kitya ebintu byono twogerako newebijja ku mutwe gwange newebijja bajja gamba jjajja ze kati jjajja kiva mu kigambo nti emyoyo jjajjanga ku mutwe abamu bagamba ne gitemba ne giramula ne gigamba emyoyo jjajjanga ne giramula oba ne gyogeranga wonjogera ne giruŋŋamya ku nsi nenkyayo enkuba egenda kutonnya nogogwa omuti ojja kunaaba owe ne kino emyoyo jjajjanga kigambo jjajja mumuve ekigambo jjajjaera kyokola buli ajja bamuyita jjajja ku mutwe buli muntu akola ku nsonga bwe ziti kati ekigambo ekyo kati ekigambo ekyo jjajja ne kigaziwa kubanga bali abaatusooka be baalingako enteekateeka ya Katonda eyo kati wano ne kigaziwa naffe otuzadde tugenda n'otufunayoawo abatusoose ku nsi awo abaddako mwe tuvudde ne muyita jjajja era ffe ekyomukisa omulungi mu nsi eno yonna ffe tulina obukulembeze mu Buganda wano nti buli mwana azaaliwo okutonya ku nsi ne wazaalibwa kati wenjogerera azaalibwa mukulembeze abaako olulyo olumuyita nti oyo jjajja oba ssenga oba anko oba kojja oba taata oba maama ozaalibwa olina obukulembeze n'abalala bwekigattagatta oba kiri mu nsi yonna nja kugamba abamu babulwa eŋŋanda zaabwe tebazimanyi bulungi oba ensibuko zaabwe naye wootuuka awamu noyogera nti anko mumulina mumumanyi kojja mumumanyi nti kojja nti tubiwulira naye kife tukiyita kazini oba oluganda kati bwe nnono eyo yabalema okitegedde
ne tunonya okubeera nga abantu bammanya enteekateeka za Katonda zitambula zitya ensi eno Katonda yagiteekako kuliko oluganda lwoba kisinde ekikwawula n'ebitiibwa agaakuŋŋa nti Katonda yatutondera mu ndyo.